Omukolo gw'okujaguza amazaalibwa g'omwami Oswaldo Ssemanda gutandise n'ekitambiro kya Missa ekiyimbiddwa Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere. Ssaabasumba Ssemwogerere avumiridde omuze gw'abaana gwe batandise okutunanga ebintu by'abazadde baabwe wadde nga bakyali mu bulamu bw'ensi eno. Abavubuka abamu bwe balaba nga taata agenda akula basabirira affe batwale ebintu naye bano babulabira bulabiriza ayongere okubeera omulamu. Bamuzimbidde ennyumba abeeremu bulungi ne maama ate agyeyagaliremu nga nabo webali bajja mumuyamba. Awo n'avuka abalina amaddu n'omululu okweddiza ebintu by'abakadde bammwe. Oluusi ne mukola n'ekibi eky'okubagaliza okufa musobole okugabana ebyabwe ate mu bitunde butunzi. Tweddemu tukole ebyaffe tukole ebyali bakozi. Wabula ono akuutidde abantu ba Katonda okwekumira ku Katonda baleme kuseseetuka kutwalibwa eby'ensi kubanga byonna bya butaliimu. Awo ono twebaza Katonda olw'ekirabo kyamuwadde eky'obulamu tava mu misa mukeegayirira buli lunaku ekirabo kye ne Maria amuwadde ekirabo n'azimba gulote eno. Awo ono n'ab'omulembe gwaffe guno Katonda temumwerabira kuba Katonda ye nannyini bulamu era yasigalawo. Omujaguza Oswaldo Ssemanda ategeeza nti okwesiga Katonda kimuyambye nnyo okuwangala ebbanga lino lyonna mu bulamu bw'ensi buno. Abavubuka muwulirize nnyo abakadde bammwe kye babagamba kubanga ffe okutuuka wano n'abaana bange okubana okulaba kino kye bankoledde kimulabako lwakuba nina bagunjula mpisa ennungi. Njagala abavubuka b'omulembe guno bayige okukola ennyo ate babeere n'empisa zaffe ez'ekinnansi bagunjuke baleme kudda kukoppa mawanga ebintu bye batamanyi ebitali bya muno kyekyonoonya eggwanga lyaffe lino. Abaana b'omujaguza bategeeza nti beenyumiriza nnyo bazadde baabwe era baweza okutambulira wamu mu buli kimu. Ekirabo kino twakikoze n'abaana baffe bakitegeere nti naffe bwe tuli kaddiwa babeereko bye bakolera bakadde baabwe kwegamba legacy eyo tugenenga tukiteeka mu baana baffe nabo bakiteeke mu bazzukulu baffe. Tetulina wadde peace gye twali tutunzeeko okuggyako nti ng'omuzadde bwagamba kampeeka abaana bange ffenna abaana 13 yatuwa naye ffenna ku baana tewali yatunze wantu we yamuwa. Twebaza nnyo taata waffe olw'okutwagala ennyo olw'okutusomesa famire yaffe y'abaana 13 tewali ataasoma. Tatukuliza mu kutya Katonda esale ebadde ya buli lunaku era naffe maka gaffe abazzukulu nkiwanti ffenna naye musajja mukulu atuyambye wano walinga golod naye alina ettaka ddene nnyo takwatako yadde yinki sigamba nti mugagganyo naye akuumye. Kati nze kyensaba be baganda bange kubanga singa agenda ate n'otandika wano enkayana simitu tutunde tugabane ebyo tonekitenda bbs refina gambuze gali mazina mazungu.